Olayira nga bawera obutatiirira Namulondo. Abavubuka bano abalayiziddwa olwaleero baweze okukola obutaweera. Okubeera omuwuliza eri ekibiina n'okukola emirimu egimpeereddwa mu kibiina n'obuvumu nga ssemateeka w'ekibiina bw'alagira. Nga tulondeddwa okubeera sipiika ku lukiiko olukulembeze olw'oku ntikko olwa Buganda Youth Council, ndaganya okukola emirimu gyonna egimpeereddwa n'obuvumu n'amaanyi mu bwerufu nga Katonda ye mbeezi wange. Abalayiziddwa ba bibiina omulinko ba Zambogo. Zambogo Suubi, akali baakeno ne Buganda Youth Council, bategeezezza Kamalabyonna nti obutawukanako n'ebibasanze bigenda maaso, nabo bakola okulaba nti babako n'ettoffaali libateeka ku Buganda. Lw'osuumuusibwa oba osemberedde omusaalaba gwo. Bino si bitiibwa naye buvunaanyizibwa. Ye Katikkiro abategeezezza nti obukulembeze kkola so si kukajjala. Obukulembeze bubaamu ebitiibwa, kyokka ekibugendereddwamu kwe kutema empenda ezitwala abo omukulembeze baakulembera mu maaso. Katikkiro era abakuutidde okubeera n'omugongo nga maasomo gye bwe yabakubiriza ku lunaku lwa bulungi bwansi gye buvuddeko. Omukulembeze ow'omulembe omutebi, naddala nga mukulembeze, alina okuba omwesigwa. Ye minisita w'abavubuka Henry Ssekabembe abalabudde nti bonna abanaakola naye teri muzannyo. Buganda the nation, duty ne honor. Njabyanjuluzambiyuzeyuze mumanye obukulu bwabyo. Bwe tutuuka okunyweza ebyo n'obitegeera n'obinyweza n'obyagala n'obikola n'amaanyi gaffe gonna n'obulamu bwaffe bwonna, tuba tutuuse ku ntikko. Ssaabasajja azaakyogera lunye nti omulembe gwe yagukwasa bavubuka. Deni Lobo wa Sava, NTV, Akawungeezi.